Waliyo ekifaananyi ekitrendinga so big time, kino ekifaananyi kikya trendinga ku mukutu, era omukubali mu kifaananyi ye Pallaso Saka Free Boss, King of the East. Wabula Pallaso tali yeka mu kifaananyi kino, ali wamu n'omuwala ali olubuto, era kino ekifaananyi bwe kyetegereza bulungi, kiraga nti kano kabadde ka baby shower. Wabula abantu abamu bavudde n'endoza zaabwe oluvannyuma lw'okulaba kino ekifaananyi. Bannayuganda abamu bagamba nti ono girlfriend wa Pallaso era ne ka baby shower eyakategese esawa yonna basubira ka baby. Bw'olaba kino ekifaananyi, Pallaso musanyufu ataddeko ka smile n'omuwala ataddeko ka smile, kiragira ddala nti enkolagana weeri yamaanyi ddala. Wabula bannayuganda abamu bagamba nti ono just abadde mukwano gwa Pallaso, kino just kifaananyi, tewali kyamaanyi kigenda mu maaso. Era bannayuganda abamu babadde surprised nnyo, nga bwe kimanyi bulungi nti emabega kwawo era waliwo ekifaananyi ekyatrendinga nga mulimu Pallaso ne Sasha Brighton. Abantu ne batandika okugamba nti Pallaso ne Sasha Brighton beeyagala. Wabula ennaku zaayitawo ntono nnyo, Pallaso n'ata video ye gye bayita Mpalavu, era video vixen yali Sasha Brighton. Abantu ne basobola okuba nga bakitegeera nti yali apromotinga luyimba lwe. Yoye Pallaso Saka Free Boss, nga bwe kimanyi nti y'omu ku bayimbi baffe abatrending abaliko, bw'avaayo n'akola akantu katono bwe kati abantu bakawa attention, era ye muyimbi alina ennyimba ezitrendinga, era ezimu ku nnyimba ze ezitrendinga esaawa zino kwe kuli oluyimba olwa Mpalavu omwali Sasha Brighton nga video vixen ne Baleke abo. Pallaso atrendinga, era buli muyimbi aba ayagala akole naye ka collab asobole kubanga yitawo oba asobole kubanga afuna attention. Zo esonga bwezityo bwezikyali, naye tetunaba kutegera manyagono muwala ali mu kifaananyi ne Pallaso. Wabula timu yaffe ekyali ku ground, esawa yonna tugenda kuba tukuwa information osobole kubanga omanya ono muwala yani, kitufu girlfriend we oba just mukwano gwe, gwe kyoyina okumanya nti weekumira ku The Buzz UG. Era bwe batunaba ku subscribinga onyigene ukadeka notification osobole kubanga ofuna updates zona zona. Nawe alina opinion yo, genda mu comment section osobole kubanga okomentinga kusonga nga bwe ziri. Sigenda kwerabira baganda baffe abatugoberera okuva mu bitundu by'eggwanga ebyenjawulo, big up chemu kola chamanyi dala. Era namwe baganda baffe abali mu diaspora, abali mu Singa, Oman, Turkey, Qatar, Dubai, mwebale nyo obaka bamwe tuba tubufuna bulungi dala wano ku The Buzz UG with the number one edutainment channel. Wanatogela ku creative and performing arts, music analysis ne commentary, ba celebrity bo tuba wa interview no sobola kubanga omanya chi ekigenda maso mu bulamu bwawe. Togela ku nyimba ezitrendinga, yesonga lwaki nkugamba nti tovaako ku mukutu ogwa The Buzz UG, fe tuli banjawulo abasinga amawulire bagajja kufwe The Buzz UG.